bulambona butambula bulungi of course kyovola bantegekera biseera byange eby'omu maaso nange nja kutuula wali nga ndaba cheza band ekuba essomero lyange abantu basoma ndaba abantu buli omanyi kiringa nze wembeera ku TV zonna ndaba bonna bayita mikono gyange abayimbi bonna ndaba nga I'm so happy okuba mu industry gyentudde nga njagala kutuula back mbeere nga nkuga retirinze naye nga ndaba industry ekyatambula. Mukyala mulungi Fofi mukyala wange ye wange Faridah Ndausi naye gyali tulina omwana yatudde for by the way anti kati ebyo byammwe kubanga nina n'abalala ate bakwatagana nga sisters ne brothers era bamumanyi nnyo ate mukulu waabwe akugamba ino so tuli mu kintu si yasooka nina abaana n'omulangira ndi mulangira n'okuba n'abaana nina abaana first born wange ali 29 muwala second born wange ali 23 ate nkyaza nedda bantu tewali kakisaako kaggwawo kaikyako gyolaze walala nnyo kati tuli mu federation tuli mu federation tunyumira muziki tuze promoting abayimbi ebyo ebyamaka musoke bibeere muleke ba nange nga bwendi sorry omwana we talk I call her omwana ayagala kino naye nambulira ekimwana kyayagala we communicate on WhatsApp or on phone. It's okay kasa tuba tuwogera ku mwana yeah ngachi I don't think myaka jenira naye myaka gyalina mu kikyasooka alaba tekisoboka alina nkisobola ekyo twakita si byangu erimu abaana bato naye nze ndi muntu mukulu I'm 50 years of age naye mukulu kati amanyi mutino mukulu muzibu ate ndi muzibu nnyo nsimanyi naye nze muzibu ze musajja siri mwango siri mwango abavubuka banene abatambulira mu relationship nga balina abaana naye ne bafuna akaddaanyuma oyinza kubagamba kagambo ki ne batambulira mu bigere by'ontindo osobola okubeera n'omukyala ng'olinamu omwana naye nga mwasigaza kya mwana kyo anti abavubuka abatoto banenya abavubuka bato ekigambo kiwulire bakyali bato kati balina byonna biraba balina okuba libaasi badde maaso bakube libaasi naye kati fe emyaka gye tulimu twabimanyira it's very hard for us say ngenda kudde eno ngenda kudde manyi kyenjagala ndi mukulu enough naye bo bato so kizibu nnyo abaana bayingiza kugenda kitebe ku bali bantu kubanga abayimbi babikubanga bulijjo kitebe ku mwezi nsonga kitebe de mwezi nsonga abaana bagenda bakuye batu abaana bolesa muzikida batudde muntu bagenda bakuye batu kufirawo tewali ekyo ate wendi engabo nze engabo industry eno sebo nze njituulidde I know mbalaga obukodyo bonna sekiwa mutyo they will get any problem kubanga ate balina katonda kikulu eyo engabo esinga